kale mbalamusizaako mwebale nnyo akadde ke mutuwa ansuubira muli bulungi n'abagambye abaagala okutuwulira ku mboozi y'abankuba kyeyo genda okonekitinge naffe ku 0750 1888 16 namba y'essimu eyo kwogenda okuba ng'oyita ate osobola okuba ng'oyogeraganya naffe tukoleko interview tubuulire how it happened ng'oli ku kyeyo. Katugende ku mwana omuwala Vinka Digal oba Vinka Lujja, ffe tumumanyi nga Veronica Lujja, abawala mumanyi nga Vinka Digal. Vinka, weekend yewedde yayanjulwa, abasinga temwakimanya, naye ebitundu by'ensangi Vinka gye baamwanjulira omusajja gwe yali amaze ebbanga erya ebbanga eriwerako nga baagalana n'aba nga bw'atyo avudde ku Lujja. Vinka muto wa Chazze Julius owa Swansea Avenue. Mwana tebyali nnyo public. Nenebuza lwaki tebayagala kubiteeka public. Ensonga yeno, Vinka ali lubuto era tayagala public kukimanya nti ali lubuto. Kale ffe tubyogedde, bw'oba oyagala kakasa byenjogera tandika okufollowinga posts za Vinka ezisembyeyo, omanyi ffe ebintu tubeera nali tukoma tubyetegereza. Vinka yasembayo okuteekayo ekifaanani ekiri full pic ng'ennaku z'omwezi 22 Oktoba, ndowooza kyekyo wikirifu oba kitaddeyo. Ebifaanani byonna ebyaddako omuli ekifaanani ekyaddako nga 25 n'okudda waggulu naddala ebisembyewo mu Novemba bifulumye byonna bya hafu. Bwetegereza n'akafulumye onaku lwaleero lwennyini akasembeddeyo ddala wabakuba essimu akubako okukoma muno. Eyo theory nagikozesaako nga mbabuulira ku lubuto lw'omukyala Julienda Kanyomozi, ne mbabuulira n'ebbanga lye yali amaze nga tapostinga ekifaananyi kya kiramba, n'ebbanga lye yali amaze nga postinga ebifaananyi bya hafu. Abasinga ni mugamba, maneda, ebo oyogera nnyo, wololo. Mwaite banga mmeka, nga Vinka mazoku za amini, Juliana Hazati. Tule mwezi gwa 12, guno gwe tulimu gwe gusembayo. If nothing changes, nibigenda nga webili, nga bitekedwa bulungi, nga Katonda asiimye. Tuna agenda okuyingira omwezi ogw'omukaaga, Vinka ajja kuba ino omwana. Omwezi ogw'omukaaga 2 mugumu, next year. Tuna agenda okuluyingira, Vinka ajja kuba either yazaala, obanga ali muteekateeka za kuzaala out together mwe mutule muli kirinde ekyo kukiraba. So Vinka ali lubuto, that's why tacha apostinga bifaanani biri full, apostinga ko bifaanani bya kitundu. Lubuto lwe yalufuna era ne mamajo n'okumwajula era ogenda kutwala ebbanga ddere nga tulaba nnyo Vinka mu public kiryawo, ate ekintu kye kimuyambye tiwengeje tuli muloku down yenu tewali nnyo kuba miziki saasobola okubeera ne kukuma mpola mpola paka wanalabikira mu public nga atuzaalidde omwana agomugalinde nze babulidde amazima. Olubuto gwe yalufunye yalufuna era ng'essaawa najja kuba ng'azaala. Nze Bwasi Emmanuel mwekulinnyo kwanga mutugobereramu.